وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا فعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. وبعد متنا مجفوغا الله سبحانه وتعالى kakasanti yasinzibwa mu butuufu biro byonna. Tumusaba okusasana emirembe w'ekitiibwa ennyo nabbi waffe Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ne basahaba be n'abo bonna abanaamugoberera ku bulungamu bwe bye yasomesa okutuusa olunaku lwe tulisinkana ow'ekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Nkutira omwoyo gwange n'egyammwe okubeera nga tutya Allah subhanahu wa ta'ala. Okutya Allah subhanahu wa ta'ala kyekiraamo Allah subhanahu wa ta'ala kye yatulaamira ffe abaliwo n'abatusookawo n'abo bonna abanajja. Obubaka obusooka nagadde obuweereza abakadde siddala gyabwe nga mifinyu. Buli yenna omuzadde ayina omwana, buli muzadde yenna ayina abaana. Ali ku kamera aveewo atuule. Abazadde ffenna abalina abaana betuzaala kitukakatako okubeera nga tutereeza enzikiriza y'abaana baffe n'okulwana ne ssekulwana yenna okubeera nga abaana baffe tuva ku mwaliiro guno ogw'ensi nga tukakasa tubalese ku nzikiriza entuufu eya tawhid ey'okwawula Allah subhanahu wa ta'ala. Omwana y'emu ku investment omuntu z'oleka kuno ku nsi nga zigenda kugasa oluvannyuma lw'okuvaawooko ku nsi kuno. Kyova olaba abatukulembera abalongoofu baafaayo nnyo ku baana baabwe ku kigambo ekiyitibwa enzikiriza entuufu. Ne bwe tunaasoma irimu zonna ne tuzimalayo ne tufuna abaana abakwata Qur'ani nga waka bonna bajjudde obayina. Ne tufuna abaana abakwata masail fiqhiya, ensonga za fiqhi zonna nga bazikwata bazimanyi. Ne bw'onooba n'abaana abagagga, ne bw'onooba n'abaana nga basobola okukutuusaako buli kyonna ky'osuubira kyeweetaaga mu bulamu buno obw'ensi, naye ng'abaana tobalese ku nzikiriza entuufu, ogenda kuba ofiiriddwa ezzadde lyo. Kyova olaba nga nabbi wa Allah tabaraka wa ta'ala Ibrahim ne nabbi wa Allah tabaraka wa ta'ala ayitibwa Yaqub baafaayo nnyo okulaamira abaana baabwe okusigala ku nzikiriza eya tawhid ey'okwawula Allah, ey'okuba nti tebamugattako kintu kirala. Allah agamba wawassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub. Ibrahim yakikuutira abaana be, ne Yaqub naye n'akikuutira abaana be. Inna Allaha astafa lakum ad-diina, nti baana bange Allah yabaawulira n'abalondera n'abasiimira eddiini ey'obusiraamu. wawassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-diina fala tamuutunna illa wa antum muslimun. Temufanga okujjako mufe nga muli basiraamu. Oyo nabbi wa Allah tabaraka wa ta'ala ayitibwa Ibrahim alayhi salatu wassalaam yakuutira abaana be okukakasa nti we banaafiira wonna basigadde ku nzikiriza ey'okwawula Allah, ey'okusinza Allah omu eteriimu kugattika ku Allah tabaraka wa ta'ala. wakadhalika للنبي يعقوب
Allah agamba am kuntum shuhada idh hadara yaquba al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahak wa ilaha abaika ibrahima wa isma'ila wa ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Yaqub bwe yatuuka ku ssaawa ye y'okufa yatuuza abaana n'abagamba, baana bange mugenda kusinza ki nga nvudde ku mwaliro guno ogw'ensi? Ne bamugamba tugenda kusinza Allah, era nga ye Allah waabo bakitaabo ne bajjajjaabo abaakulembera Ibrahim ne Ismail ne Ishaq ilahan wahida, Allah ali omu yekka, wa nahnu lahu muslimun, era tukakasa naffe tuli basiramu, tuli ku tawhid, tuli ku nzikiriza entuufu. Abazadde kyannaku nnyo okubeera nga abaana bammwe be mulabye nga balimu eddiini ate mubayambako kuvaamu mutima gwa ddiini. Mulimu abantu abazaalibwa abazadde abaagezesebwa n'okusamira, abaagezesebwa n'okweraguza, abaagezesebwa n'okumala abalongo, abaagezesebwa n'ebyawongo, nga ye muzadde Allah gwe yakuwa, nga ye muzadde Allah gwe yakugezesa naye, nga muzadde wa byawongo nnyo, muzadde wa byakusamira nnyo, muzadde wa kulowooleza mundagu, muzadde wa kulowooleza mu kutukeberamu. Buli kaseera mwana wange bali badde batukeberamu, mwana wange visa eganyi, mwana wange omulimu guganyi, mwana wange obufumbo buganyi, mwana wange sente ziganyi, nga ye muzadde Allah gwe yagezesa naye. Omuzadde afaananako bw'ati, tumukuutira okutya Allah subhanahu wa ta'ala. Omwana wo bw'oba omulabye ng'alimu omutima ogw'eddiini, muyambeko ku kutuukiriza ddiini, muyambeko kuteeka ddiini ya Allah tabaraka wa ta'ala mu nkola, naye tomumalaamu maanyi. Abantu mubaleke basomere we bali, obudde buweddeyo, temuzaawo ntebe, abantu mubaleke batuule we bali. Buli omu waali waaba asigala wamumala bulungi ku dakiika obusigaddeyo. Abazadde abamu be bakuutira abaana okubazza mu byawongo, abazadde be bakuutira abaana okubateeka mu kusamira, ng'omwana buli wagenda eri omukadde amugamba baali badde bakeberamu, buli wagenda eri omukadde amugamba ekikulemeseza obufumbo wagaana ogenda kubijja, wagaana okudda gye bakuziika, wagaana. Abo abazadde bigezo nnyo eri abaana be bazaala. Allah bw'aba akuwadde omuzadde bw'ati oba oli ku kigezo, kubanga omuzadde yennyini ate yafuuka ensonga ejjamu fuse ku mwana. Era abazadde bwe bati abaana baabwe bwe bakolako ddaawa bavaamu ebigambo ebinene, nze nkuzaala, watusanga tuli basiraamu, tolowooza nti gwe obusiraamu obusomye nnyo, tolowooza nti gwe osinga gundi. Abazadde ne baba nga mu kifo ky'okuyambako abaana okubeera banna tawhid, babayambako kubatwala mu kusamira, babayamba mu kugattako Allah. Naye teri kigezo Allah kyawa omuddu ng'okuwa ekigezo ekya maama wo nga mushirika, okuwa ekigezo nga kyataatawo nga mushiriku. Oba toyina kalungi konna koyinza kukola eri muzadde mushiriku n'asiima, kubanga ye obwongo bwe bwayingiramu eddogo, akubuulira bya nnyimbe. Abantu abazadde baffe abamu abeera n'ebyenyi bibiri. Bw'ojja gy'oli ng'oli mwana alaba oli ku bya ddiini akunyumiza bya ddiini, ate muganda we omulala bw'ajja ali ku byawongo amunyumiza byawongo, n'okumulagira eri abasawo abakugu, n'okumulagirira ekinaamuyamba okuleeta emikisa mu dduuka,
ekinamuyamba okunywerera mu bufumbo. Bamaama oba taata nga Allah yakugezesa n'omuzadde afaanako bw'ati bamuyita dhu wajhaini, abeera n'ebyenyi bibiri. Omwana bw'ajja nga alaba ali ku bya ddiini, oyo amunyumiza bya ddiini, ali ku by'ennono n'obuwangwa n'okusamira n'obutasaala n'obutakola mirimu gya ddiini, naye bw'ajja nga naye era amubudaabuda ng'omwana n'amulagirira kati olaba ono munno ebyeddiini byamwonoona, kati ne bw'omugamba weekeberemu ye takkiriza, kati ate oyo naye n'amunyweza ku ebyo. Nolwekyo obubaka bwange obusooka nsaba bugenderera abakadde bonna. Omukadde alina abaana nga bakola eddiini, abaana bo tobayambako kubazza mu bintu byawongo. Abaana baleke batambule nga Allah bw'abaagala. Oyinza okuba gwe wagwa mu ambushi, kitaawo nakkuza nga mushiriku, maama wo nakkuza nga mushirika, nga gwe wakuliramu naawe ne bikuyingira mu bwongo. Naye oluvannyuma lw'abaana bo okusoma eddiini n'olaba nga bo batandise okukola Allah by'ayagala, batandise okusinza Allah nga bw'ayagala, leka kutandika bapaatiikako binnya ate obwatabuliika, ate abo beeyita bannaddiini. Omukafiri yazaala omusomi, nedda. Abaana bayambe kunyweza ddiini gy'olaba bafunye, bagiteeke mu nkola, kubanga ye investment yo gy'ogenda okuleka. Mbaka sallallahu alaihi wa alihi wasallam yagamba idha mata buna adam, omwana Adamu bw'afa n'ava ku mwaliro guno ogw'ensi, inqata amaluhu, emirimu gy'abadde akola gyonna gikutukawo era gikomaawo. Talina mulimu gwasigala ng'akyafunamu empeera illa min thalathin, okujjako emirimu esatu. Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'agyogera n'agamba sadaqatin jariya, okubanga yaleka saddaaka ekulukuta ng'eyo abakuŋŋaanyiza wano okusonda ssente ez'okuzimba omuzikiti. Buli kyonna omuntu kyaba akoze kuzimba omuzikiti ogwo, empeera zaakyo agenda zisigaza, zijja sigalawo, agenda zifuna ewa Allah tabaraka wataala ebbanga ligunaamala ng'omuzikiti ogwo weeguli gusaalirwamu. N'agamba ekyokubiri, omuntu kyayinza okusigala ng'afunamu empeera, au waladin salihin yad'u lahu, oba okubanga yaleka omwana omulongoofu asigadde ku nsi kuno ng'amusabira. Omwana omulongoofu y'oyo alina tawhid, yatagatta ku Allah, yatali musamize, yatali mulogo, yatakkiriza mu byawongo. Bw'oba olese omwana omulongoofu n'egyoba ogenze mu kabuli, emirimu gy'emirungi gisigala gyeyongerako, buli lwakusabira gisigala gyeyongerako, buli lwakusabira ebirungi bye byeyongerako, oba koledde umra ebirungi bye byeyongerako. Kati omwana omulongoofu gw'olese ateekwa kuba na tawhid. Tosobola kuleka mwana nga yakulira ebiggwa, ye mukongozi, ye musamize, yalagula, yalina ebifundikwa, buli kyonna kyalowoolerezaamu mpewo za kika, era buli lwentekawo omutwe ensula nkulungutana, bajjajja bandoosa, bajjajja bandagira kino. Lwaki bajjajja tebajja misana ne bakulinda omale kwebaka? Ekyo kiraga obunafu bwabwe. Lwaki bakulumba kiro? Bajja misana ng'otudde nga wano luwayo ejjuma, lwaki naye tukulaba oti tulabe nga jjajjaawo akugamba emisana tuteke ng'ensi yonna emu. Era ne bwakangaza tumanya tumusajja yamulumbye ffenna weetuli, naye jjajjaawo yafa dda mu Kambuli, alina emyaka 45 gye yakeebakayo, tamanyi naddala wagenda kuvaawo. Kati gwe weeraliikirira oyo, omanyi buli kiseera nzigira aŋŋamba omusajja ammanja essabo, musajja ammanja olumbe, baagaana okumusabira olumbe, mugamba ajjeko emisana nga mu ddalasa wano. Tumanyi tuseka wa taata wa Juma Nsereko yazze, Juma Nyanzi yazze, jjajjaawe yazze, ne baba abakola ebirala bonna babaddewo ne bamukanga nga ffenna tulaba. Tubasalira amagezi nga weetuli, kuba tusobola okusala amagezi nga weetuli. Naye se bamulinda kiro nga n'okweyambula yeeyambudde n'okwebika yeebisse, ne balyoka bajja okumukangakanga. Waaye gwe ojja kutulaba, n'abalaba wa? Tewali wengenda balaba, tewali wengenda kubalaba. Ogenda bakusaba essabo, same time bakusaba n'omuzikiti. Okati ne mandwa yawe enjaye bwete, esaba omuzikiti n'esaba n'essabo. Ebikoleeta byonna olwokutaano neekera mu muzikiti, olw'omukaaga neegenda mu kwabya ennyimbe ng'abantu abamu bwe babeera. Abantu abamu tubeera nabo mu mizikiti mulungi nnyo, naye ate ogenda okubasaŋŋaa ku lw'omukaaga n'olw'essande nga bali mu lumbe, bafulumya lumbe, babasibye obugundi obubugo, be balubuga, simanyi babatwala mu gundi eyo mu nsuku, bakunamire olumbe teruddamu kutwala omufu awo, nga beebo bennyini be mwabadde nabo mu muzikiti.
kati omuntu bwafa ebintu bisatu byasigala afunamu saddaaka ekulukuta oba omwana omulongoofu asigala ng'amusabira. Tasobola kuba mwana mulongoofu ng'omutendeka ebyo by'omutendeka. Ekyokusatu aw ilmin yuntafau bihi, oba nga yaleka irimu abantu nga bagiganyirwamu. Ebyo byonna osobola n'obifuna mwana osobola okumufuna n'omusomesa n'erimu ne sadaqatul jaariya n'agikolera bw'oba nga omutadde ku ddiini. Naye abaana be mutambula nabo nga muwoza omwana omuwala aseera na nnyina, omwana ow'obulenzi aseera na kitaawe, n'olyoka omuyigiriza eminkuduulu gyonna, n'omuyigiriza engeri gy'anaaloga mujja we, n'omuyigiriza engeri gy'anaaloga abaana ba mujja we, n'omuyigiriza n'engeri gy'anaazikizaamu omusajja lwe kanaamutaana n'agenda ewa mukyala oli omulala, ng'omuzikiza n'omuggyako switch weswe agenda otuuka eri ng'amataala tegaaka paka lwalikomawo ewuwo n'olyokozzaako switch. Obwonna bonna obulogo abakyala babuyina ng'abuyigiriza n'abaana. Kyatafumbira omuntu mukulu okuze ukaddiye, abaana wali badde obakuutira ku kya Allah, wali badde obakuutira baana bange alisamira, baana bange aliva mu busiraamu, baana bange alifumbirwa atali musiraamu, baana bange alikola bwati, baana bange alikola bwati. Ebyo wali badde okuutira abaana bo. Baana bange temuvanga ku swala, baana bange alisibayirizi, baana bange alikola bwati ku ntaana yange, alisimba eddagala ku ntaana yange, alinjabiza olumbe, alikola nti emizimu gindyosa nze siroosa. Ebyo wali badde okuutira abaana. Abazadde Ibrahim Yaqub yatuuza abaana be nabaga ya bani abaana bange ma ta'buduna min ba'di, mugenda kusinza ki nga nvuddewo? Ne bamukakasa tina abudu ilahaka, tugenda kusinza Allah wo wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Tugenda kusinza Allah omu era ffe tuli basiraamu. Nolwekyo abazadde tubeegayiridde temumalaamu baana bammwe mitima gya ddiini. Ababaweereza ssente tuweereze ssente, ogenda okulya byosabirako omwana ssente bikontana n'obusiraamu. Nolwekyo nyagadde obubaka obwo batuukeko abazadde, kubanga abaana abamu batya n'okugenda mu bakadde. Taata alina essabo tagambikako, ekyalo kyonna kimutya, n'omwana atya nga taata namutandika ntya. Ebifundikwa biri eyo mu mayumba, embugo, amafumu, ebyoto. Mulina ebyoto mu maka gammwe, buli mwana ajja omusoosa mu kyoto, genda oseeseeko mu kyoto, gendako mu kyoto, gendako mu kyoto oseeseemu. Abaana mubasoosa ku ntaana, omwana azze kulambulako, gendako ku bijja, empewo zikufuuweko, gendako ku bijja mwana wange. So ogendeko mu bakulu, ne bw'onokolakolako bukozi buddo, era mikisa munnange ogenda nagyo. La ilaha illallah. Abazadde mutaase abaana. Wakadhalika obubaka bwange obwokubiri budde eri abaana. Abaana nga mulina bakadde bammwe abo bembadde njogerako, abaagezesebwa n'obutategeera busiraamu, abawoza obusiraamu tebutujjaako byaffe, eddiini tegaana kwetereeza. Naabo bamaseeka mubalabiraawo lwakubeera ku bituuti ne bakangaza, naye nabo balina gye basibuka, nabo balina ebyabwe, nabo bamala kwetereeza. Maama bw'atyo nga Allah bwe yakuwa kati gwe omwana gwe gwendiko. Allah subhanahu wa ta'ala yatulagira ffe nga abaana okulongoosa eri bakadde baffe. Naye abamanyi bonna bagamba tewali kulongoosa kukyasinze kubeera kwa bbeeyi ng'okulongoosa omwana kwayinza okukolera mukadde we ng'abadde mushiriku, Allah n'ayisiza ku mwana oyo omukadde n'ava ku bushiriku. Okwo kwe kuyisa obulungi omukadde okukyasinza okubeera okw'ebbeeyi. Taata wo ng'obadde omanyi mushiriku, maama wo ng'obadde omanyi mushirika, mbeegayiridde mugende mutuulirire bamaama bammwe. Genda otuulirire taata wo, genda otuulirire maama wo, genda okaabe ku maziga olw'okutaasa omwoyo gwa maama wo ogwa taata wo. Tekaganje kasanze ensaala, kasanze yansomesa eddiini, kasanze sikola bino, funayo akadde ogende otuulirire maama wo. Ibrahimu alayhi salatu wassalamu yakikola, n'agamba ya abati, taata wange, ya abati taata wange,
lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a. Taata lwaki osinza ebitawulira, lwaki osinza ebitalaba, taata lwaki osinza ebintu ebitalina kyebigenda kugasa. Ayati zonna zonna eziri awo Ibrahimu omulimu gwonna yagumala ali ku taata we. Ya abati, taata wange, inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Taata nze nzigiddwa irimu gwe gy'otaafuna. Suratu Maryam mwe muli ayati ezo. Taata nzigiddwa okumanya, osobola okuba osomye ku Busiraamu. Taata wo ng'Obusiraamu bwe yali asomye mutuufu si bwebwo, ne bye yali akola si byebyo. Kati ne Ibulayimu kye yafuna Allah yamuwa obwannabbi nga taata we Azara yali mu kusinza amasanamu, n'atakoma gasinza n'agabajja n'ogatunda n'agatunda nga ye bizinesi emukolera mwajja akasente, gwe mulimu ogubeezezzaawo famire ye. Era ne bataata b'abantu abalogowa basamira agamba nti mbadde muno mutujja ssente, mbadde muno mwe nakuweerera, mbadde muno mwe nakukolera nga bino, kyokka byonna bye nakukolera byali haramu, lwaki tozza ssente zange? Ne yeekangaza. Ibulayimu yatandikira ku taata we yennyini. Ya abati, taata wange, inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Taata nzigiddwa okumanya gwe kwotaafuna ngoberera, nkusaba oŋŋondere, nkuluŋŋamye mu kkubo eggolokofu. Mu aya endala yamugamba ya abati inni akhaafu an yamassaka adhabu min arrahmani fatakuna lishaitaani waliya. Taata ntya ebibonerezo bisobola okukukwata naye ng'ate gye biva ew'omusaasizi. Ekimanyikiddwa mu musaasizi kusaasira, naye amugamba ntya taata ebibonerezo bisobola okukukwata nga bivudde ewaate omusaasizi. Fatakuna lishaitaani waliya, nobeera nga bukedde ku makya ng'ofuuse mukwano gwa sitaani. Ibulayimu atakamana ku taata we. Wa idh qala Ibulayimu li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha. Jukira Ibulayimu yagamba taata we Azara, namugamba taata osazeewo okufuula amasanamu nga ye katonda wo, osazeewo okusinza byawongo, osazeewo okusinza lubaale, osazeewo okulemera ku mmandwa, osazeewo okulemera ku bigali, osazeewo okulemera ku irizi, osazeewo okulemera ku kulagula bantu. Atattakhidhu asnaman aliha, osazeewo okusinza lubaale. Tewali kyoyinza kulongoosa eri mukaddewo ng'okumutaasa olumbulege lwa sitaani okumuzza ku tawhidi. Era Allah bw'akusaasira n'akugondera, gw'oba okyasinza okuyisa obulungi omukadde mu bantu bonna abaali bayisizza bulungi abakadde baabwe. Omukadde ne bw'omuzimbira ennyumba, ne bw'omugulira ennyumba, ne bw'omutwala e Makka, ne bw'omukolera buli kirungi ky'omanyi, naye n'asigala nga mushiriku, olunaku lwakusimattukako n'afa, buli kyonna kyewamukolera kigenda kuba obulungi bwakyo bwakomaawo nga tewabufunamu. Abakadde batulinako obulungi buyitirivu. Tobola nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba la yajizu waladun walidu au walida, omwana tasobola kusasula mukadde we illa an yajidahu mamluka, okujjako ng'amusanze muddu, fayashtariyahu fayultikahu au thumma yultika, n'amugulayo mu buddu, oluvannyuma lw'omugula mu buddu n'amuta n'afuuka mwana wa boobo. Ekyo bw'okikola ofaanana nga asasudde mukadde wo, kubanga omuddu abalibwa nga kitundu kya muntu. Omuddu talina sse, omuddu tasika, omuddu taba na maali, omuddu batunda mutunde, omuddu tasaala na sola ya jamaa kujjako nga mukama we yamukkiriza. Omuddu aba talina kyalina ku nsi kuno. Kati mukadde bw'omujja mu buddu n'omufuula free nga ffe bwe tuli, nabbi agamba ekyo ky'oba omukoledde obanga amuzadde. Kati abamanyi bagamba ky'oyinza omumukolera ekisinga ekyo kwe kumutaasa okuyingira omuliro n'omuteeka mu bantu abalayingira ejjana. Ekyo oba omuzadde oluzaala lwennyini olw'okumuzaala okumujja mu muliro, mu ummuhu hawiya fa ummuhu hawiya, maama we okubeera muliro hawiya n'omutaasaayo.
n'omujja mu mulyo jahannama n'omuzaala n'omuteeka mu bantu abagenda okuyingira ejjana ogenda kuba okoledde mukaddewo ekikyasinze okubeera ekyebbeeyi mu bantu byonna bye baali bakoledde bakadde baabwe. Ibulayimu kye yali afiirako, nabbi waffe Muhammadi sallallahu alaihi wasallam naye n'akifiirako ku taata we omuto Abu Talibi. Yagenda waali nga n'atera okufa n'amugamba, ya ammi, taata wange, qul la ilaha illa Allah, yawula Allah, ove ku masanamu, ove ku lubaale, ova kusinza ebyawongo. Taata wange, qul la ilaha illa Allah, tola shahada kalimatan, ekyo kigambo bw'onooba okyogedde kyokka ne bw'ofiiraawo, ashhadu laka biha inda Allahi yawma alqiyama, ebisigadde wa Allah ndikuwolereza, ebisigadde wa Allah bindekere. Ayagala kutaasa taata we omuto okumujja mu shiriki, amuteeke mu bantu abagenda okuyingira ejjana, kubanga omukadde wonna wakusimattukirako n'afa nga nawe okakasa ebyawongo abadde nabyo, abadde asamira, abadde amala abalongo, abadde yatendeka abajja okusamira, abadde akkiririza mu masabo, bwavaamu omwoyo bwati okakasa ebizibu biba bitandise ku lunaku olw'ebibye, ebizibu bye biba bitandise ku olunaku lwavuddemu omwoyo. Bino byonna byabaddemu mu nsi tebibadde bizibu, wabula olunaku omwoyo lwe guvaamu nga naawe okikakasa bulungi, maama wange ebintu abadde abirina, olwo olunaku ebizibu bye biba bitandise, ebyolubeerera, ebizibu biba bitandise nakuvaamuuko omwoyo. Kyova olaba mu bakadde ebirungi bye batukolera byonna, Allah yatukubiriza okubawuliriza n'okubagondera n'okubayisa obulungi, naye mu nsonga emu yatugaana, teyatuwaawo chansi yonna ey'okubanga omukadde olaba akusika akutwala mu byawongo, akuzza mu mandwa, buli lw'omukyalira akulagira ebyo, awo Allah teyatulagira, teyatuwaawo chansi yonna kuwuliriza mukadde. Allah agati wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmu fala tuti'uhuma. Allah agati baba kutakabanako abakadde awamu n'ekyo nga ayati ezikulembedde Allah atulagidde kubayisa bulungi. wa wassayna al-insana biwalidayhi ihsana wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bilwalidayni ihsana. kam ayat al-Qur'aniyya yahuthu fiha ash-shari' bibirri al-walidayn. ayati mekeza Qur'an nga Allah atulagira okuyisa obulungi abakadde. Nabbi n'atuuka n'okufuula ejjana ey'abakadde ng'omuntu bwe mulema afune omusiibo ogukyasinza okubeera omunene. Senga ejjana y'abakadde ekulema, Nabbi sallallahu alaihi wasallama yayogera mu hadisi ebintu bisatu nga Jibriiru emujjidde esaba nga Nabbi ayanukula, naye mu ebyo ebisatu mwalimu man dhukirtu indahu walam yusalli alayya. Omuntu yenna Nabbi nti ragima anfu mri, Jibriiru egambye ennyindo y'omuntu ewale kokolo eveeko aluwa. Man dhukirtu indahu walam yusalli alayya, oyo yenna omuntu abeera awantu nenjogerwako nze n'atansabira mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jibriilu nemugamba miinise yeddwa, omuntu yenna alibeera mu kifo nga waali ne bakwogerako n'atakusabira. Oba abo abaana ani abazaala baba kumubuuza oba basalira akiika abo abaana abaana abo basirike mbasirise azaala abaana abo yalituwalikiridde ku mukono ne tumulaba kubalaba batulawo we bali tebavaayo tebagalako n'omusirikale olowooza. Nabbi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yagamba owokubiri mu bantu be yasabira edduwa, Jibriilu nga yeesaba nga Nabbi amiinisa, man dakhala alayhi ramadan thumma kharaja walam yughfaru lahu. Omuntu yenna senga asiŋŋaanibwawo omwezi gwa Ramadani nga bwe gwatusanzeewo ne guggwako nga Allah tamusunyiye, oyo afune ekizibu ekikyasinza okubeera ekinene ekiyinza n'okutwala ennyindo ye. Omwezi gwa Ramadani nga gwakusangawo ne guggwako naye nga Allah takusunyiye, Jibriilu yasabira omuntu oyo edduwa asiraane afune buli kizibu kyonna olw'okuba Ramadani
ezze n'ebirungi ebyokusonyiwa neggwako nga gwe tosonyiddwa naye mu biyinza okugaana era omuntu okumusonyiwa kulemera ku byawongo oyo Ramadhaani nga bwe yamusanga era bwe muleka Ramadhaani yegenda wabula ate nga afunye na kikolimo okuba nti gundi wette bwe tukusanze ng'oswadde ng'olabye ng'oli ku kizibu afuna dduwa eya nabbi Jibrilu esaba nabbi aminisa owokubisatu nabbi bwe yasabira edduwa man adraka abawaihi omuntu asiŋŋaana abakadde be babiri ku mwaliro guno okwensi au ahadahuma oba n'osiŋŋaanawo omu Allah n'amukusanzaawo oba waliwo abaana bamubazaalibwa n'asanga taata yekka olumuzaala bw'ati maama we n'afa abamu bazaalibwa n'asiŋŋaana maama n'akula na maama yekka taata n'atamulabako kanabbi yaga nti omuntu yenna asiŋŋaana abakadde ababiri au ahadahuma oba n'asiŋŋaana omubiriri walam yudkhilaahu aljanna naye ne batamufuukira nsonga yakumuyingiza jjana nabbi yagamba oyo afune omuswiba okukyasinza okuba omunene kati abakadde abo boolaba baliko nejjana yaffe bwe tuba tubayisizza obulungi naye awantu wamu Allah akugaanyi kasi okuba nti ogenda kufumbirwa oli mwana wa buwala agamba sookoleeta akataasa maama akataasa kaaki gwereeta sinze nkuzaala mbadde tutereza future yo mbadde tuli ku bulamu bwo gwaba abasajja obayita mmere gweleeta akataasa nga munawe oleeta akataasa omugaa nti maama kaaki keetawaalizeemu amazzi ogaleete ge tufumbamu oluwombo batwafudde la ilaha illa ebyo bali ab'empombo bano bajjuma Nyanza olaba empombo zaziviirako ddala nze sikomba ku luwombo lwa muko ne bululeeta nga lwa mutabuligi ngono nga bwe balufumbidde sirya kazambi wabasenga bisenga ebyo binagadi ebyagana okusoma eddiini bigera essaawa y'okufumbirwa ne bijja bituulirira abaana ne biryoka bimupokera omudagala ne bimupokera agayirizi ne bimupokera buli kyawongo kyonna ne twagirwa gannagadi ago tekyasoma ddiini kiraba omwana agenda kufumbira ne kimutuulirira ewuli kinnamba mu kifumbirira mugole bwe kimupokera amadagala bwe kimupokera ebyawongo bwe kimulandiriza bwe kimuwa emmindi bwe kimuwa buli kintu kyonna ekyokuloga kati oba waguwa kugamba nga wazaalibwa omusege ogw'omukazi bw'atyo oba olabye oba wazaalibwa olumbulegera omukazi bw'atyo oba olabye ng'essaawa yonna ebyo byakubuulira buli kaseera akubuulira mukazi tafumbirwa gwe munnamukale n'ofiirwa n'atandika gwe siibula omusajja wamusiibula toliddamu kufumbirwa la ilaha illa omusajja bamusiibula ate ng'afudde bamusiibulako ki basiibula balamu wano juma kusiibudde munegere osaaze bulungi naye amaze okufa amusiibulako ki bamusiibula basiibula era owulira mukazi kulwana omusajja ayingireko mu nnyumba baba balina bye baagala mu kuyingizaako mayiti mu nnyumba asuleko mu nnyumba ye ne bwe bateggwanga ayingireko mu nnyumba ye baagala bamusiibule bakusiibula towulira era bwe kiba kimunene ate sikyakwata empale ye ey'omunda n'agitwala bwe bakuziika ku kabuli nga wayise ennaku n'asimula n'agiteekayo naga nyumba Nyanzi buli wononoonyeza ndi awo tonnoonyanga nze nvaako nkologe bya duniya yange n'akusiibula kati n'omuzimu gwa jjuma nagwo baguba mujega ku levo kyeyo okuba ntegulaba nanki atambula eri mu wino gujje wano ku mpale guba nagwo muwunguutufu omujega era egyo emizimu gyabajega gyemuwuddiisa naye omuzimu gw'omulamu oyinza okuwuddiisa ategeera abalala bwe bagizizika mu lusuku empale munagitwala mu lusuku n'alaaniriza wonna wonoonya nze ndi awo ndeka neyagale nkumazeeyo amahaligo gaago ndi awo nzenna nze sikulaba ng'otambula maama Adija mu katale wali ogwo omuzimu nagwo guba era muzimu ogutategeera egyo emizimu gye gy'abataali balongoofu gye bawuddiisa gye gikomawo ne gibuzaabuza abantu naye emizimu egy'abantu abatya Allah abalongoofu tegikomawo ku nsi gikole ki tegikomawo wali oweddeko omuzimu gwa Abubakar ti abantu b'e Madina bagulooza teguli awo gutabaaza abantu b'e Madina oba gwa Umaru oba gwali ndugubanja omuzikiti naye gye emizimu egibabanja ennyumba ezo egibabanja ensawo teekayo ensawo yange zawo effumu lyange zawo emikalabanda gyange gye nafuniranga muzu ofuna wuzu ng'oli mufu omufu bamulagirako kusaala era giroka ne girumbanga mmwe naye zingubuuza oya kusaala otya ssebo
Emikalamando yajambala lwakumeka lwakuna lwakutaano jaddi jibanje emikalamanda sebe jerimbika mu ddiini jeyogeza ebintu ebirina akakwate ku ddiini ngulira Kurani ogintire mu muzikiti nzezaawe amazzi gange tera amazzi gawuzu otawaaza ddi gwomuzimu otawaaza ddi otawalizaawa oliko tubanja amazzi gawuzu kati gye emizimu egibabanje edduwe za 40 mwagala kunjabira edduwe ya 40 nerikutwala mu lumbe olikola gukulinyisiza levo paka lekukuzimbisa essabo ate gwe agondera ennyo taatawe yafa agondera ennyo sengaawo mayi senga nze namusikira ekifunikwa kya senga nze nkiina senga oyo yansiima nnyo mu bulamu ne mu kufa munnange siyinza mujemera abakadde Allah yatulagira okubagondera mu ngeri ezisigadde zonna naye mu ngeri erimu okutujja ku Allah yagaana wa injahadaka bwe baba bakutakabanako ulira n'ekigambo Allah kiyakola kirimu omujahada kubanga abashiri kutakubeerako lunaku lumu omushiriku asobola okukubeerako emyaka 8 nga buli lwogendayo kwogeza n'okaba ku kizibu aize nagamba wadda gwaba batabuligi ne bakwonoona omuzikiti gwokka gumala olowooza eswala yokka emala mpozi baseeka bamwanje yahaya mwanje wadda kwaba batabuligi ab'edduniya bagivaako naye gwe oba oyagala edduniya weetereze mukabaafu mwe mubuzaabuza abo baseka bababuzaabuza nabo balina ebyabwe kati wali teyejjaako eryamwanje yetume Muhammad ibn Abdullah ibn Gudi ibn Akhri al-Quraish al-Hashimiyya lwaki ye mwanje al-Adawi yetume al-Adawi ne lwaki ye mwanje mwe muzekwabo bababuzaabuza nabo balina ebyabwe ebiyita ekiro ne kabaka yeetikka n'alyokageragera obugeraawo bwakontola bwekisamize bwekishirikukiriku bwasiita ebigere bwakuba mu ngalo wena ne weeraliikirira n'akufuula nga kugamba akulaga nti kyakugamba kirimu eggumba kumba agamba ebitalina makulu abo bababuzaabuza bamaseeka awudde seeka mukadde waffe ffe tukolaki ffe tubuzaabuza abaana okubataasa okuyingira omuliro ffe tubabuzaabuza awoka Allah yagaana omukadde ne bwaba mukambwe atya ne bwabeera atya ne bwagamba kale tumanyi tojja kujja mukusamira naye kale weereza ssente ne ssente zinaagaana ne ssente zinaaba zagundi ne ssente tuweereza tugenda kwabya lumbe abantu tebalye n'okulya emmere nako kuli haramu kale ati mulina eddiini nnyo n'okulya emmere kuli haramu bakugirega n'okulya emmere mubashiriku haramu n'okubafumbira haramu tetuliisa bashiriku mu mikolo gyabwe egyekishiriku tubasange mu nguudo tubawe ekyokulya naye bwe bakuŋŋaana olw'okusamira olw'okumala abalongo Allah tetubawa mmere omusiraamu ali wano nga saalongo nga teyamala balongo oba balongo babatyako ki bannange abaana babiri simanyi abantu babatyako balowooleza ddala nti abalongo bagaba obugagga balowooza nti abalongo baavuwaza balowooleza ddala nti abalongo bakutta abalongo basiima era baga nti abalongo bwebazaala bakika kyonna olowooza babo ffe batuwe oli buli wakola ne bigaana genda okwateko mu balongo bajjuma genda okwateko mu balongo bajjuma obulabirawo omusajja azze yeebuzaabuzeewo akwebuuzisa aleese sukaali ne tumanyi kimuleese ku nkomerera akawungeezi abakosibwa munejjajja nazze baabo manyi abaana baffe bano betwazaala tebaba babo wekka mbadde nzi nange mbatonereyo akantu kano nga tagenda mu bibbo byabalongo ng'akwatamu olwo bamulimbye nti abalongo bajjuma bebaganya ebintu by'okutambula abalongo bajjuma bagana bate ebyange ne bwe basamira abo abasajja lubaale n'agaana obbakwata era beekwasa abalongo oba abalongo si basanyufu abalongo bangeri kyabo abalongo ne babagereesaako ne babanonoozaako buli kintu ne batuuka ne kusaayo abalongo okufa bo tebafa babuuka bubuusi mulongo wagundi yabuuse omuzadde yasabidde omwana we namugamba nsaba Allah akufere omukisa gy'oli Saudi eyo n'abaana bakukwatireko edduwa kabuleŋŋana omuzadde omu yasabidde omwana we edduwa ndi nsaba Allah akutere mu baraka eyo gy'oli Saudi n'abaana bakukwatireko abaana bakukwatireko abalongo bamukwatireko abalongo
abali Uganda tebalina Uganda batambula bali mbibbe ebibuuka babusiba buli eyo mu bitanda gye babeere abo abalongo baboogerako bubbo buwongo buli eyo bayambe oli ali e Saudi era abo gye mugenda bajjajjabo ku ntaana abaafedda bakuyisizeemu ensonga z'okukuwa visa kyesimanyi bwogenda ku kabuli za kitaawo n'olaamiriza nejjajjaawo bajjajjabo boogera batya n'abembasi nti omwana wattu mumuwe visa simanyi bwe bagamba batya batumayo bakubayo simu bakola bajjajjabo boogera batya ye boogera lulimu ki jjajjabo bafa tebamanyi na visa jjajjaawo yafa tamanyi na passport jjajjaawo yafa talinye na ku nnyonyi naye gw'osaba visa eyitemu bajjajja visa egaanyi buli kyengezaako kigaanyi kati jjajjaawo n'akeera ku Saudi Embassy oba ku American Embassy n'alagira ambassador nakatya muwe visa ebyawongo byalemera mu bwongo bw'abantu awamu n'ekyo basaala abalongo bo babuuka bubuusi n'essaawa ze babaziika za njawulo munongo bamuziika saa 11 oba tebamuziika 8 ssebo omulongo balina essaawa ze bamuziika zize za njawulo saalongo abafuusira omuntu wa njawulo abalongo naalongo naye kati muntu wa njawulo olaba mugerezaako ne bwabba emmere wano naalongo mu Buganda nga bwabba emmere tebamuvunaana manti ati ababbira baana asakira baana mmere naalongo tebamukwata lwakubba mmere naalongo awemula ekigambo n'akikuba waawo muleke anti naalongo naye ng'atukubiddewo ekigambo kyenkana ennyumba ey'obunene naawemula mu bantu naye ati naalongo tokimanyi bonna ne baseka naalongo atuwemula la ilaha illallah ebyobuwangwa byaseesera abantu ne bibajja ku ddiini entuufu Allah kwe yabatondera fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha obubumbwa Allah kwe yatondera abantu obulwambulukufu obw'eddiini entuufu ebyawongo byabo bajja kudda balowoleza mu ebyo kusanira kumala balongo abaana Allah yabakkiriza okubeera nti omukadde bw'aba akutakabanako nnyo okubeera nga omugattako wa injahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'uhuma Allah ganti awo tobagonderanga omukadde bw'aba akuyita kuzza mu byawongo awo togondanga wasahibuhuma fi dunya ma'rufa n'ebisigadde ebyensi mubiyise bulungi ebisigadde ebyensi mukolagane bulungi wa amma ebisigadde byonna omukadde tetumugondera ne nabbi waffe kye yatulagira sallallahu alaihi wa alihi wasallam yagamba la ta'ata al-makhluqi fi ma'asiyati al-khaliq tewali kugondera kitonde kyonna ensonga kasitaziyingiramu okujemera omutonzi awo togondera taatawo mu kusamira mu kumala abalongo mu kuloga omusajja oba okuloga omukyala nawuddeyo n'abasajja abaluga abakyala ate abo mbadde sibamanyi nnyo omusajja ate ng'aloga omukyala oliyagaye munne abakyala b'ennaku zino ssebo bw'otomuloga tafumba abakyala bayitirivu baliyo banoonya bufumbo tebabulaba ate gweoyaga kumala kumuloga alyoka afumba ewuwo oba nawe musajja atuba twagala kukeberamu obwongo tulabe ologa otya omukyala abakyala ate sibbo munnange bweba okuloga bakujaza balinayo nesseeka yabawa fatuwa ng'omukyala bw'aba aloga bbaawe tewali mutawaana munnange bwamuloge manti amuloga kumwagala tamuloga kumutta n'olya fatuwa ey'ebitege ng'eyo ng'oli agyogedde fatuwa ey'ebitege bwetyo ey'obufuusa omukyala mbwaloga ebbaawe ate amuloga kumutta mbadde amuloga kumwagala eyo fatuwa ya bitege tefuluma mu kamwa ka muntu ali mu kutya Allah ng'ekkiriza abantu okuloga kuba nabbi yatugaana okuloga kubi ne bamalayika bwe bayogera bagamba wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fe tuli kigezo tokafuwala bimaana omuntu bwayiga eddogo akafuwala naam nolwekyo tumaliriza abazadde abaana baffe abalimu eddiini tubayambeko okutya Allah tetubazza mu byawongo tokaabya mwana wo maziga ng'omuzza mu byawongo n'abaana abalina abakadde Allah be yagezesa nga bali mu byawongo mufune akadde mufukamire eri abakadde mubeegayirire mubabuulirire musabe Allah abalungamye bw'anaaba alungamye walillahi alhamdu bw'aba talungamye gw'ogugwo oba ogutuusizza ekigambo ekisembayo kikwatagana na essala waliwo ebikolwa bino bina abantu bye bakola mu swala si bituufu basaaze bannange ebikolwa bino bina bye mukola mu swala si bituufu
abamu ababikola. Lwaki tugamba nti ebikolwa nabyo tubitunuulira? Kubanga esswala erimu ebigambo n'ebikolwa. Kati buli lw'oyingiza ebikolwa ebitali bya mu swala tugamba oba okoze bid'a, oba okoze ekitaliiyo, oba oyonoona esswala. Kubanga esswala nabbi yagituyigiriza n'atugamba tugisaale nga bw'agituyigiriza. N'olwekyo ebintu bino bina tutera okulaba abantu abamu nga babikola mu swala naye ebifu tebiriiyo. Ekisooka, bwe tuva ku maviivi omuntu n'asitula emikono, raf'ul yadaini ba'da ar-ruku'. Omuntu bw'ava ku maviivi bw'ati sami Allahu liman hamida, tulaba abantu abanjuluza emikono bwe bati. Tembalaba oluva ku maviivi emikono n'agikola bw'ati n'ajanjuluza. Olw'okuba awulira rabbana walakal hamdu, yawulira alowooza buli waawulira rabbana ebadduwa ng'awanika emikono paka lwatuuka okugenda wansi. Ekyo ekikola nabbi takikolangako sallallahu alaihi wasallam, era takisomesangako, era abakikola mukola kintu kikyamu okusitula emikono ng'ovudde ku maviivi. Ekikolwa ekyokubiri ekikolebwa abantu nga tubalaba bakikola era nga nakyo nabbi takisomesangako era takiragirangako, okutoola salaamu noga assalamu alaikum wa rahmatullah, bw'okomyawo wano omutwe n'ogunyenyamu kati assalamu alaikum wa rahmatullah. Ako akakolwa nabbi takakolangako mu swala zonna ze yasaala era takalagirangako. Basobola bulungi assalamu alaikum wa rahmatullah, kati bwazzauna assalamu alaikum wa rahmatullah tokalaba akosekamba bakanyenyamu wano kati n'alyoka agize. Ekyo ekikolwa nabbi takikolangako mu swala. Abakikola tetumanyi wa gye mwakijja, mpozi nga sitaani yakibasomesa, naye mu swala ya nabbi tekirimu. Ekikolwa ekyokusatu abantu kyebakola mu swala era nga tekirimu, ekyokwabula emikono ng'atoola salaamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Okwo okwabula nako nabbi tayabulangako ndowooza oba otulaga nti ogimaliriza assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Okwabula ng'osaala nabbi tayabulangako alayhi salatu wassalam. Abo bavuzi ba bugaali be baabula akavuga ennyo nayabula n'okwabula ati, naye asaala tayabula mbw agimazeeko, tayabulangako nabbi sallallahu alaihi wasallam. Ekikolwa kyakusatu kiri mu swala, abantu bakikola tubalaba, nabbi takikolangako. Ekikolwa ekyokuna oluvannyuma lw'esswala ng'omuntu amaze okutoola salaamu n'ayisa emikono mubasharatan nga yakamala esswala, alhamdulillah olutoola assalamu alaikum assalamu alaikum, esswala n'agyesiiga emugweremu emuyingire, baraka zonna ez'esswala zimuggweremu. Ate abatatera kusaalasala benda baba bakikola asaddeko ku lwayidi awo era olujja bwa oba asaddeko ku mukolo nga mwakuŋŋaanya awo mulinawo omukolo nga mumanyire dda tasaala nanki abeeramu owino, naye olusaluma assalamu alaikum salaamu ayabudde nalyoka agyesiiga esswala emuyingireyo nemuggweremu muno. Ekyo kikola nabbi takikolangako sallallahu alaihi wasallam mu swala. Lwaki ebyo tubyogera golanga ebitono? Kubanga bikolwa. Ate esswala erimu ebigambo n'ebikolwa. Bw'oteekamu ebikolwa ebitali byayo tuba tulina okukulabula ti esswala gy'osaala ya mu busiraamu n'okukwatagana mu kano nobula tujja bongera kati soka tugende n'obo obuna bagweremu bulungi maye obasomesa ebingi bekyanga sebo ne bakuvuma naye kati obo obuna tebajja kunvuma. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salam. Ogenda kwakula ebibuuzo bibiri yokka. Olanga dokita bwe tuba tugenda kuli masanyalaze tutuza oteeka kando amabega wa imamu eno imamu gyasalira emimbali tuzokoleza kande ezo zibeera nga abali mu kereziya. Naam, barakallahu fikum. Ekigambo ky'okukoleza kando mweyo embeera tekiriimu atashabbuhu bilkufaari kuba kyatya. Kando omuntu alaba ng'ezirimu okwefaananyiriza abatali basiraamu, bazikozesa mu kusinza, bazikozesa mu Krismasi n'ebirala, naye ffe bwe tuba tugikozesa mu mbeera ey'ettaala tegaanibwa, kubanga kando zaali zikolebwa ne ku mulembe gwa nabbi sallallahu alaihi wasallama. Nabbi bwe yali mu Fatih Makka bamubuuza ku masavu g'ekintu ekifudde kyokka nga bamugamba ezimu ku nsonga ze baali bawa nga baagala abakkiriza okukozesa amasavu ago, bagamba bazikolamu kando, bagakolamu kando amasavu ago. Idhan almuhimu illa teyali ku nti banti okukolamu amasavu okukola kando kifo oba si kifo, wabula illa yali kola kando mu masavu g'ekintu ekiri haramu ekyo baali babuuza nabbi. Kitegeeza okukola kando ko kwali kumanyikiddwa ne kwogwo omulembe. N'olwekyo kando bwe tuba tuzitaddeyo olw'ekunoonya ekitangaala tewali mutawaana kikkirizibwa. Wallahu taala alam. Naam. Ewaffe bashiya
nzikirizibwa okusaala nabo oba nedda? La, abashiya tebasaala nabo kubanga abashiya wadde balimu emiteeko gwe tojja kusobola kwawula muteeko gwa abashiya ki ogugwira ddala mu bukaafu na muteeko ki ogutagwa mu bukaafu egy'abashiya. So ekisinga obulungi ku civilian bw'owulira nti mushiya tambula bibyo duka buddu si ononye omuzikiti omulala. Na bwe mba nazaalibwa nga si musiraamu nsobola okwesalira akiika singa nasiramuka? La, akiika Nabbi sallallahu alaihi wasallam tatulagirako kwesalira akiika. Yalagira bakadde baffe be baba batusalira akiika. Mukadde we aba takusalidde tewali bujulizi bukulagira nti gwe weesalire akiika. Naam. Nina maama mukafiiri taata mushiriku. Waliwo ne hadisi gye bagamba mu Nabbi yeesalira akiika ng'amaze okula. Hadisi eyo abamanyi baginafuya bangi. Imaamu Ahmad n'abalala bagamba hadisi eyo tekolebwako, wata ne Nawawi n'abalala hadisi eyo bagikubamu ebituli. Naam. Maama ate bivuddeko. Nina maama mukafiiri. Wadde ogwokubiri ate guli ne guvaako. Ndalo jawa. Nina maama mukafiiri taata mushiriku nze ndi musiraamu ate nkuze naye bazadde bange tebansalira akiika ndoze ekimu agamba yeesalire. Tewali bujulizi. Seka ndi musiraamu nsobola ate okugatta bizinesi n'omukafiiri? Naam. Bizinesi egwa muamalatu almaliya, enkolagana ya sente n'abatali basiraamu. Tukkirizibwa okukolagana n'abatali basiraamu mu by'essente, mu by'ensuubulagana, okugula n'okutunda. Tuwali mutawaana. Era ne Nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yagenda okufa nga abanjibwa n'ekiro z'eŋŋaano nga ziizo ng'azeewoze ku musajja yali mu Yudaaya bwe yali agulako emmere. Abatali basiraamu tukkirizibwa okukolagana nabo mu kugulana n'okutunda n'okubateresa. Kubanga mulimu n'abatali basiraamu abamu ng'ate balina amaana oluusi ate nga kugwa ku musiraamu n'ogwawo n'ekigo nga kyakkola atuuka n'okugamba naye tozibalamu zaka, zibaleemu zaka ng'aganye okusasula nagaseri zibaleemu zaka n'omugazi zaka njiwa ku mpaka njiwa gwe zibaleemu zaka ng'omubanyiza sirina agana okusasula nabwabaamu oluwalimu wali naye ne bwali bazeemu zaka mbala ya mpaka. N'olwekyo tukkirizibwa okukolagana n'abatali basiraamu okusinziira bw'omulaba bw'omumanyi. Ffe tuyinza gamba nti koma wano la gwe bwoba omumanyi mubyentunda n'engulana ng'abimanyi abitegeera tukkirizibwa. Nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yali asenguka eyajja amulagirira ekkubo eyali abalagirira muyite wano yali si musiraamu. N'olwekyo emiamala egisinga egitali gya ddiini gya kusinza tukkirizibwa okukolagana n'abatali basiraamu. Na Mr. John bwampa muwala we okumuwasa n'omwana nakkiriza okusiramuka nsobola okubeera naye mu bufumbo? Eyo gye bayita idini eyogerwako omusiraamu? La, idini ey'obusiraamu ebeera oweereddwa olukusa ng'alukuwadde ye mukadde w'omwana oyo amuzaala, gye bayita idini okuwa olukusa. Wamma atali musiraamu awa olukusa, alina okuwa olukusa lwa muwala we ng'afumbirwa ye imaamu oba amiiru oba mufuti oba qadhi oba wetwale, yawa olukusa. Amakulu Nabbi yagamba nti al imaamu waliyu man la waliya lahu, omukulembeze yatwala obuvunaanyizibwa obugaba omuwala atalina amugaba. Kati omuwala nga bakadde be si basiraamu, ekisooka tubategeezaako nti muwala wammwe ffe tugenda omuwasa n'ebirabo okkirizibwa okubawa n'ogenda n'obakyalira. Wa amma we bituuka okugatta aqdu nika, okola nika, akugatta n'oyo omuwala ye imaamu, kubanga ogwo mukolo gwa ddiini, si kubasosola wabula mukolo gwa ddiini. Nga bwolaba bagenda mu church ne tugenda mu muzikiti, baziika walala tuziika walala, balina bye balya ffe bye tutalya, n'ogwo omukolo gwa ddiini. Tetukkirizibwa kubeera nti yagaba. N'olwekyo omusiraamu ali mu famire eyo, bw'aba jjajjaawe musiraamu oba mwanyina w'omuwala musiraamu oba ani waali omusiraamu alina akakwate kweyo omuwala yamugaba, bw'aba taliiwo imaamu n'atwala obuvunaanyizibwa obumugaba. Na ekisembayo, are we allowed to make dua in Uganda when we are on sujood or ruku'i? Naam, ago ge gamu ku masala abamanyidde baawukanamu okuviira ddala ku byasa ebyasooka. Abaffe tukkirizibwa okusaba edduwa mu lulimi lwonna
bwe tuba tuli ku sujuudi oba kale gamba nga tuli mu swala tukkirizibwa okukozesa olulimi olulala nga tusaba. Aga masala ge gamu ku masala abamanyi ge bayawukanamu ebigambo bibiri. Bamanyi mulimu abagamba tetukkirizibwa kuyingiza kigambo kyonna kya lulimi lulala mu swala, kubanga eswala ibaada tugisaala nga Nabbi sallallahu alaihi wasallama bwe yagiraalika. Mubamanyi mulimu abagamba bwe tutuuka kanyomero k'okusaba tukkirizibwa okusabisa olulimi lwonna lwotegeera, olwakuba Nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba nti mu hadithi yagamba thumma yatakhayyaru min almas'ala a'jaba oba ma yu'jibu fayad'u. Oluvannyuma omuntu eyo hadisi yali eyogera nga tanatola salaamu amanyiza tahiyatu anoonyeyo edduwa yonna gy'aba yagala asabe. Kati abamanyi bagamba eyo hadisi yaleeta ekintu nga kiri open. Oluvannyuma thumma yatakhayyaru anoonye min almas'ala edduwa yonna ajabahu oba ma yu'jibu fayad'u agisabise. Bagamba asobola okuba edduwa gy'ayagala okusaba nga mutuufu tagimanyi mu Luwarabu, kati ayinza okuba ayagala fuluweero ya gaali agyogera ati, oba nanga eggaali ye yavuddemu oluviiri kati agala dusaba agamba atya rabbana atina fi dunya hasana yoli agala kuwulira gaali lujegere lujegere. Nolwekyo mbamanyi mulimu abagamba omulyango gw'edduwa guli openiko okusinga ogw'okusinza ebigambo ebikozesebwa mu kusinza kukka. Ne bagamba omulyango gw'okusaba gwo guli openiko tegwakayyadibwa na lulimi nti olina kusaba mu lulimi bwe ruti. Kyobola Ibn Taymiya yagamba nti oli ne waaba asale mu Luwarabu n'akola ensobi nga nahawu gwakozesa mufu eddwa Allah yagyanukula, kubanga omulyango gw'okusaba si mukomeke. Omuntu asobola okukozesa olulimi lw'aba yagadde kabe nga akozesa nahawu mufu ayogera kirala n'asaba kirala, Allah amanyi kyasaba era kyamuwa kyasaba, olw'okuba omulyango ogwo teguliiko kusiba nnyo mu lulimi. N'olwekyo masala begato galimu ebigambo bibiri, galimu ebigambo bibiri. Nyanza ono tayagala kya Luganda nyateze nkyagala munnange. Naam. Mashallah. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullah. Tumuyanza Dr. Adam Sejala. Bannange tumwebaza okutusiza wakadde. Bana mutusonyiwe budde bwatu mwabulabye nammwe. Mukirize Seeka Yahya Mwanje ajje kumuzindaalo inshallah. Tewali kuzikiriza Seeka Yahya Mwanje kajje kumuzindaalo dakika tono twabuke inshallah.